ngabwe gwali mu 1962 nga bendera ya Uganda eyambusibwa ng'akabonero akalaga obwetowaze bwa Uganda, n'olwaleero bendera ya Uganda ezzeemu okwambuka mpolampola okutuuka bw'enywedde ku mpagi ne yeewuuba. Kubirale bibadde ebyenjawulo olwaleero ze nyiririza abasirikale abakumbye. Okwawukanako nga bulijjo abasirikale mu nyiriri okwambala obukoofiira obumanyiddwa nga bereti, ku luno bambadde helementi zennyini ze bakozesa mu kulwana. Kuluno n'enkumba ekyuseemu nga waliwo abalowooza nti yeefaananyirizaamu abasirikale ba Rwanda gye bayolesa jjuuzi nga pulezidenti waabwe alayira. Bulijjo abasirikale bakumba kumpi magulu kugakuba ku mitwe gya bannaabwe, wabula leero si gwe gubadde era olumaze okukumba ekisaawe ne bakyamuka. Baba bandi nga nabo ebbanga lyonna babeera bayimiridde mu kasana, ameefuga ga luno gabawadde eddembe nabo ne bava mu nnyiriri okweyogoma omusana. Omukolo guno gusombodde abantu bangi mu biti eby'enjawulo okuva ebukedi omukolo gye gubadde n'ebitundu by'eggwanga ebirala, era buli mugenyi afubye okwambala mu ngeri gya ekitiibwa n'ennono za Uganda. Ebyokwerinda bibadde gguluggulu ng'oggyeko abasirikale ababadde ab'emikolo, abalala babadde bali kugwa kukuuma nga mubaddemu abali mu byambalo by'amagye ne poliisi wamu n'ababadde mu ngoye eza bulijjo. Enteekateeka eno esanyudde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, era bw'atutuse yeebazizza mutabani omuduumizi w'amagye gye n'omuhoozi Ken Rugaba olw'okuleeta enkyukakyuka mu magye, n'asaba ne bannabyabufuzi okuyiga okukola enkyukakyuka. General Moses Ken Rugaba, the new CDF, for rationalizing the parade. Making it shorter, and you the politicians also should learn. Talking endlessly about nothing. I want to congratulate the army. Instead of the parade staying there the whole day standing, now they have done their work and they have gone. So I want to congratulate General Muhoozi for bringing that rationality. The old parade, we got it from our brothers, but it is time to reform them. Busi ya district yesangibwa ku nsalo ya Uganda ne Kenya eri mu kuzitambuza ebyamaguzi wakati w'amawanga gombi. Fred Sewaji, Shamim Nabakoza, NBS Amasenge J.